Oluvannyuma lwa poliisi olunaku lw’eggulo okukwata omuvubuka Herbert Wele eyasangiddwa n’omutwe gw’omwana yategereka ssente yabadde mutoowe gwe yasadde asobole okwegatta ku kibinja kya illuminati afune obugagga. Olwaleero Wele yatutte poliisi mu kifo yattira mutoowe ne mu kifo yasuula ekiwuduwudu kye. Bomusuula wa? Enda musuula mu maaso? Ne musindika. Omwana eyattibwa ejjoola ogema era nga ab’oluganda lwe bategeezezza nti omwana ono abadde wa myaka 8 so si mukaaga nga Wele bwe yabadde asusse okutegeeza poliisi. Omwana ono abadde asoma mu kibiina kyakubiri ku ssomo lya Lumino Baptist Nursery and Primary School. Kitwalidde poliisi essaawa nga 2 ng'ekyali ku muyigo gw'okuzuula ekiwuduwudu kino olw'ensonga nti Wele yakisuula mu mugga nga guno gwayongera okukikulukusa. Wele asoose kulaga poliisi ekifo we yasalira mutoowe ng'akozesa akambe. Oluvannyuma poliisi ekiwuduwudu ekisisinkanye mu kitogo mwe kyabadde kiralidde era nga adumira poliisi e Busia Nelson Nahabwe akasizza okuzuulibwa kw’ekitundu ky’omwana ono. Bwe yamala okumusala n'amukasuka mu maazi mu mugga, naye amaazi ku engeri gy'enkuba ebadde nnyingi ne gutwala omulambo sinkana nga bwe tugusanze eri wansi mu mugga. Abantu abaddewo ng'omuyigo guno gugenda mu maaso babadde mu kiyongobero era ne basaba poliisi okukola okunoonyereza okujjufu abali mabega w'ensonga eno bavunaanibwe. Nga yagutemako omudunda teguliiko ne tugusanga nga guli mu nsiko nga guli mu kisenyi mu mugga ng'amaazi gaamukwata naye taliiko mutwe, naye twansabye gavumenti etuyambe omuvubuka oyo bamukangavule. Jackson Wanyama mukulu nga ye kojjawe Wele ssaako n'omugenzi agamba nti Wele okujja mutoowe waka ku kyalo olusiisira e Busia bazadde be tebaaliwo. Kati yasigala naye natandika okutambula naye wano nawali namugurako n'ebyokulya. Kati omwana n'abulirawo boona ne babulirawo buli gye tunoonya tetulaba. Kati mwagenda okwesanga? Kati twagenda kwesanga ne tuwulira ati omwana ali bamukute n'omuntu n'omutwe gw'omwana munne Kampala. Ono kati ye mwana ow'okubiri okuttibwawo oluganda lwe mu Busia mu bbanga lya myezi 2 ng'eyasooka yali Adamu Wesamba agambibwa nti yatuga muganda we Hassan Wesamba oluvannyuma n'okumubuzaawo okuva ku kyalo Solo mu tawuni ye Busia we baabeeranga. Wele olunaku lw’eggulo yategeeza poliisi ekajjansi ng'omutwe gwa mutoowe bwe yabadde aliko omuntu gwagutwalira ng'ono yamusuubiza okumugatta ku kabinja ka Illuminati bamuwe obugagga. Omuntu yatuma Wele omutwe basisinkana ku mukutu gwa Facebook wabula yategeezezza nti mu kusooka yamutegeeza nti saddaaka era alina kuwaayo ya mbuzi, kyokka oluvannyuma n'amwekyusiza n'amutegeeza nti yali yeetaaga mutwe gwa waluganda lwe. Wele era yategeezezza nti aliko n'ensimbi zazzenga aweereza omuntu ono ng'akamu ku bukwakulizo oba okumuwandiisa, kyokka ng'omutwe gwo w'oluganda lwe keyakwakulizo akabadde kasembayo olwafuuke wa Illuminati omujjuvu. Poliisi we yamukwatidde ng'aliko endagiro gy'agamba nti yamuweereddwa ku bubaka bw'essimu ng'ono gye yabadde agenda okusisinkana yamutuma. Poliisi yategeeza nti yabakanye dda n'okunoonyereza okusobola okuzuula abantu ababadde mu lukwe luno ssaako n'ekigendererwa kyabwe. Patrick Mukasa, NTV, akawungeezi.